ebyali bitandise obamalawo. Bali batambulira mu kyombe kiyitibwa domo, wesi bwe kyali kifaanana. Abantu baatunula era bwe batyo ne bakwata ekkubo ne bavaayo bulambalamba. Kwe kujja basobologezaako sika n'abantu. Lengera bajja. Baatu keruda kwe kusoka ne batunula mutufu n'abantu baafuna okutyamu. Nga balengera ekika ky'abantu bwe batategeera. Ono bwe yatuuka ebbali kyava asooka abakyusa. Bano bayimotozi balina amaanyi ag'enjawulo. Ono yamugamba nti weebale Ajak. Ono yakulembera akabinja kano olwaliro. Ayitibwa Ajak. Kulembera akabinja ka Eternals. Abali basobodogezaako taasa mu biseera bino.